Priscilla Zawe de Abanjinga Mumaninga Azawi Asobodo kuta albumu ye enono ngeri yajituma Sankofa ngeri ke nyimba 16 oluvanyuma lwa listeners package yaita bwacho ne bawulize nyimba ezo ne bafani be eranga ono yali yategeeza nti nga 3 Oktoba bwe yaita bafani be wamu Neva Media Presenters okujja bawulize album eyo gye yali amaze ebbanga ng'asirikidde era bwe batyo bangi bajja ate abamu tebajja ono nno yasobola okuta ennyimba ezo era bw'atyo ne yeebaza ba producer okuli Atin Pro, Bang Boy, Steve Case wamu n'abalala bangi. Ono nno ayinako oluyimba olumanyikiddwa nga Sama B nga luno yalukola ne Conscience wamu ne Muna Kenya oba ne Muna Kenya eyava mu gurupu y'aba South Soul. Luliko oluyimba olumanyikiddwa nga Njagala Vibe ono nno nga luliko Elijah Kitaka ono naye nga lisigned under Swans Avenue. N'ennyimba endala nyingi nyingi nnyo nga bwe ngenda okuzikusomera wano. Bw'ayagala albumu eno genda ku YouTube, Apple Store, Boomplay, yonna ennyimba ezo gye ziri. Nga kuno kuliko oluyimba olumanyikiddwa nga Champion from Africa, Egali, Sama B, Brand New, Njagala Vibe, Harder, Infinity, Elevated, Lucky Day, Married Man, Worship, Outside, Money.